NUP is our party. NUP is our party. Yes, muliwa basebo ne banyabo. Mwebe ninze mbandiza mutandise okugirira mpola nga bulijjo omuyufu David Sekandi mumpulira bulungi. Bw'oba mpulira bulungi gamba nti nkuwulira, then tandikira. Bw'oba mpulira gamba nti comment ugambe nti no clear. Yes ya Senyongo gamba kimuganda wange. NUP is our party. Yes, buli oli joli yita muno tutandikirawo. Bw'oba mpulira bulungi gamba yes sir, yes rasta. Gamba bugamiti yes rasta. Yes princess wa babi nkwaniriza. Yahaya Senyonga nkwaniriza. Yes chengendo kuwa Sempala Samuel nkwaniriza. Kiria Chakabinyo Kantuntu John nkwaniriza. Muli mutia basema banyabo lwalero. Kiria Paulo iso ba nkwaniriza. Evelyn Naguja mwanyina zei mwala wa nkwaniriza. Semang Mike nkwaniza mwabale kujja basema banyabo lwalero nga bulijjo amanya doboso omyofu David Sekandi enaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omunana mwaka 2021 obudde butambudde essaawa ziri 11:04 ezakawungezo nako lwalero. Mugamba ki? mwebale kola, mwebale kuuma baana bammwe. Teri kintu kirungi kinyuma nga kwekuumira mwanawo nayo kwekuuma. Basema ne banyabo mujjukire tukyali mu buwambe. Tibuhabulwa Yoweri Kaguta Museveni yatuwambako obuwanguzi waffe, omwana waffe, mutabani waffe, muganda waffe. Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula akalulu kaffe nga nakuza omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 temuwakana. Twangula n'ebitundu 54 n'obutundu 19 ku buli 100. Kati n'olwekyo ye mukulembeze omulondo bwe Uganda. Njala mbuuza ko temwasibye mutya. Mwebale kukola, mwebale kwekuuma, mwebale kukuuma baana bammwe. Njagala okusooka okusaasira abantu mwenna Brenda Nakato nkwaniriza. Pretty nkwaniriza n'abantu abala bangi nnyo. Njala osooka okusasira abantu mwenna abalina ebizibu ebyenjawulo, abalwaziza, abali ku bitanda, mwenna ng'olina ekizibu ekyenjawulo. Njagala n'okusanyuka ne kusanyukirako mwenna abantu mwenna kasita obanga gwafunye ekirungi. Oba abadde oyagala ofunye mukyala n'omufuna, oba abadde mukyala ng'oyagala musajja n'omufuna. Naye mbakubiriza ekintu kimu nti tweyagale. Teri kintu kirungi nga kweyagala. Kyekisinga mu bulamu kambule basebo ne banyabo. Kyekisinga mu bulamu ningenda kwogera ku bintu bingi nnyo basebo ne banyabo. Muganda waffe Fred Kajubirumbuye akyaliyo mu kkomera. Ne bani abamusibyeyo ffe tumusibyeyo kubanga sente tezinnawera. Naye njagala okubebaza ne sokwebaza yenna musonze sente ekyamazima musonze sente basebo ne banyabo. Musonze sente. Essaawa zino wenjogerera tubuzayo omutwalo gumu 9. Muli bakabi nnyo. Bannayuganda muli bakabi. Wonna woosinzira muli bakabi nnyo. Mwebalire ddala. Ffe tukyasibye muganda waffe mu kabula muliro. Ffe tukyamutadde mu mannyo g'empisi. Tubuzaayo omutwalo gumu 9. Twongere okusonda. Tusonde. Sente zigweyo. Ekyo nakyo tukimale. Mpozi no batangazaamu akatono basebo ne banyabo nga sinagenda wala. Kuba bonna ayogera ebingi ate ebintu ebimu nja kubyerabira. Bino ngenda batangazaamu obutangaza katono nnyo. Kubanga baganda bange ebintu ebisinga babyogedde dda. Kati nze bajjukiza nze sente zibulayo n'okumanya enteekateeka eri etya. Mujjukire ettaka tulinayo baloya babiri, Nkunyingi Muwada ne Wameri, bali abantu babiri. Kakati abantu abo bannayuganda mwalina okubasasulira sente ez'okusula, ez'okulya, ez'okutambula n'ez'obbabezaawo. Mujjukire balina okugula tiketi ezibatwala, balina okusula mu hotel erisi waabwe, balina okulya. Naye ekyatuyambako nti NUP engeri gyeri yakabi tulina ba team leaders. Ezo zo ba team leader bazikolako kumpitira mu dola omutwalo nga mulambo ba dola nkasambo bwezi tu send we watyo kanana bakakola kako ne bakakuŋŋaanya nga baloya bafa babiri omuli Nkunyingi Muwada ne Wameri nga balina okukola ki okugenda. Otegedde balina okulya, balina okwebaka, balina okusula, balina okutambula. Otegedde kubanga tebasula kumpi ne wali ki na wali musibe waffe na wali teacher. Mukitegedde kati embera mulina ogimanya. Naye zino emitwalo 7,1000 ziri zokka. Emitwalo 7,1000 zo ziri zokka. Teziri kuziri
zilizo batimu leader bafa abebitunde benjawulo abe Canada aba America abe Turkey UAE nebitunde byonna bene bisigadde batimu leader bonna bagenda basondoza sente ezo ekyo ne bamalanga bakikozi kiba kimaze mutegende basebo ne manyabo kakati muganda waffe tukyamusibyeyo omusende zibulayo tubuza mutwalo gumukenda tugusonde butumala gusonda ekyo nakyo kigwe tugende ku kirala basebo ne banyabo nga buli jonja robanisa mu nemuno lwalero enaku z'omwezi 11 omwezi ogwa 11 ogw'omunana omwaka 2021 basebo ne banyabo ffe tukyesibye musibe tulina okuwanguya kyonna kisindike ku namba zino wamanga Brenda Nakato bwoba osobola nteekera namba awo omulongo Brenda Nakato bwoba osobola nteekera namba awo ez'okusindikako ssente nteekera namba awo wansi 0788 3 9 zintere wansi awo 0755 3 zintere wansao basema ne banyabo muwangwe kubaka mbabuli basema ne banyabo bampuliza akadde kano bwe tulwawo ne government eyinabye ekola lwansonga government bakola endagaano ne Turkey eyokuwanyisiganya abasibe n'endagaano nekoma mu kkubo kati endagaano yo bagikolako ne bajanguya muganda waffe butaweerwa bayinza omututuwalako nga tukyali mu byokusaaga kakati tuno kikola ngo budde bukyali okusonda sente zisigaddeyo esente tuziweeyo ekyo nakyo tukimale omwana waffe tumugyeyo atuwe ekigula lujingo budde bukyali kubanga kamba budde basebo ne banyabo mwe mukimanyi nti muyinza okusanga ng'ekyakwasiza lumbuye oba ekyakwasa lumbuye lyajja tubuulira kyekyatutte Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ewa Museveni era lwaki Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yagenze Germany kubanga mujjukire Ssaabasajja Kabaka wa Buganda alina obutuuze e Bungereza mumpuliriza alina obutuuze e Bungereza era Ssaabasajja Kabaka wa Buganda alina abakungu e Germany lwaki we yabadde yayandirizibwa ambasada we Uganda e Germany ebyo nebena lumbu yandibadde abitubuulira abituwa basebo ne banyabo kati tulina okuwanguya nga obudde bukyali okusoloza omutwalo gumu akende zisigaddeyo nkakasa jo muganda wange mu miransa nafu yabagulidde sente zemugenze musondawo zemugenze musonzeewo Abamerika yabagambye abe UK abe Uganda abali bwe bitundu byonna yagenze abikolaki tubuzaayo omutwalo gumu mukenda ku mitwalo 7,110 tubuzaayo omutwalo gumu mukenda banne musonze tubuzaayo omutwalo gumu mukenda 19,000 ze tubuzaayo omutwalo gumu mukenda singa lumbu yabaddewo yantubuulidde buli kimu otubidde yantugambye nti bane basebo ne banyabo kiriwo ekiti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda agenda wakati bwabulwa era ng'enkera tumulabayo omusajja mbadde mumanyi bulungi nnyo tatutuwa amawulire makyamu atubuulira amawulire agajja ku kinyusi kwe nnyini kati otulina mubeereramu okusobola okufuna nga tufuna information eyo tulina mubeereramu tubuzaayo omutwalo gumu kenda basebo ne banyabo omutwalo gumu akenda mbadde njagala tugende kubanga njagala bajjukiza ne kigavumenti ekyatibwa bulwa tebatudde mumuli kuki ne gavumenti yatibwa bulwa tetudde Uganda nizimusobola okikola bannayuganda musobola okikola nga bwe mukikoze era bwe mujja okikola nga bwe mubadde muludde nga mukikola era mwe mugenda okikola bwe mugenda okikola mumpemu akadakika kamu katono nnyo dakiika emu basebo ne banyabo munsonyiwa nkomyewo mbadde mpitiddemu ennamba ziri zino wamanga enamba esooka mumpuliza bulungi basebo ne banyasala mungeri mubeereewo musobole okufuna information eno njala obajjukiza enamba zino zino wamanga mumpulize bulungi basebo ne banyabo njala musharinga video eno commentinga ku video eno likinga video eno sharinga video eno teko buli muntu yenna ku sente ze batusabye ekirala kambajjukize sente ze batusabye za looya w'ettake si za balooya baffe bano ab'e Uganda za balooya b'ettake abakola emirimu egyo z'abalooya ab'ettake abakola emirimu egyo abatuyamba ku mwana waffe aveeyo enamba esooka eri 0788
asatu musanvu asatu muwemu kyenda. Enamba eyokubiri eri 0 musanvu 55 asatu musanvu asatu muwemu kyenda. Enamba zino zombi ziri manyaga Nakalawa Mmere. Nakalawa Mmere. Ziri manyaga Nakalawa Mmere. Basabira manyabo tusonde sente tusobole okujja Lumbuye. Lumbuye akyali mu jjeera, Lumbuye akyali mu nkomyo. Lumbuye yabadde atugamba buli kimu. Bwe tunaamulekerera olwajja kuba agenze. Ne bali nabo batudde basebo ne manyabo. Nabo batudde. Nabo balina bye bakola. Era bakola bukubirire okulaba nga sente ziwera. Katino chikola bana Uganda musobolo chikola nga muze mu chikola. Bana Uganda mu chikola de buli muntu yenna na katuchikolere ku Lumbuye. Lumbuye ye mundu emenye ebadde singa mu kintu kino. Lumbuye ye teacher waffe oli professor. Tumusondere sente basebo ne banyabo. Twakasondawo essaawa zino twakasondawo emitwalo 610. Kitegeeza wabulayo emitwalo omutwalo gumu mukenda. Wabulayo omutwalo gumu mukenda zokka sene wemusoboledde ekinene n'ate akatono. Singa Lumbuye waali yantubuulidde lwaki Tibuhaburwa yakyazizza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Era lwaki wanzo mukyaza Ssaabasajja yagenze Germany. Nenjagala bajjukiza bannayuganda mwenna n'abandaba. Ssaabasajja abadde alwanyo nga tagenze Germany. Ssaabasajja alina obutuuzo Bungereza. Lwaki teyagenze Bungereza gy'alina obutuuze gye basobola omujjanjabira? Abasajja bano babi nnyo. Bannamuganda mwina kye mutamanyi. Kambawe kyokulabirako. Singa mwegendereza nnyo ndi singa omuntu bwaba wenkyukakyuka mu nsi kangambe Uganda, singa abantu bekolamu ekibinja nga bagala okukola enkyukakyuka ng'enkyukakyuka ya butabanguko nga bagala okukolawo ng'entalo oba kulwanagana oba bintu bya mundu, abo abavubuka bayita babeera abantu bakulu. Naye bwaba wenkyukakyuka y'emirembe olwo essaawa z'abavubuka babeera abaana bato. Oba muntegera kyentegeeza nti mu nkyukakyuka y'emirembe olwo abavubuka tebabeetaaga. Mu nkyukakyuka y'obutabanguko nga kutta bantu kwekalakasa olwo abavubuka babeetaaga. Bali twetaaga ddi mu nkyukakyuka y'emirembe. Bw'abanga Lumbuye abadde ayagala enkyukakyuka y'emirembe ate njagala okujjukiza Uganda. Bannayuganda mwenna n'abanda akadde kano n'abananda b'enkya n'abalinda baluli nti Uganda Museveni internet Facebook yagijjako. Video za Lumbuye abamuvunaana babadde bazirabirawa. Museveni internet yagijjako Uganda, yajjako Facebook manya. Kakati video ze bamuvunaana Lumbuye babadde bazirabirawa. Bebereremu. Sharinga video eno. Basebera manyo jalo bajukiza. Twakusondako emitwalo 6 mukenda mu 10 tubuzaayo omutwalo gumu mukenda zokka. Omutwalo gumu mukenda zokka ze tubuzaayo. Njagala mu kijanja waze ekintu kino mu kijanja waze wama mu janja waze dali mujanja waze ne Tibuhaburwa kimulume mujanja waze nensere kimulume mujanja waze na buli omwachi nake kambabulire. Lumbuye yaonyeza abantu bangi nnyo nga mulimu abakungu ba government, mulimu ba minister, mulimu ba member parliament, mulimu abantu ba bulijjo, mulimu abakungu ab'omu Uganda, abakungu b'omu Buganda. Sati yabadde Lumbuye ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tiyandigeze kumujjanjaba. Netumanyi tuyo bagenze kumujjanjaba bagenze mu Buwambe. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda alina abakungu e Germany. Lwaki ambassador yamwaniriza? Bafukamira amagye mu lukufu. Lwaki Ssaabasajja Kabaka wa Buganda oyo omusajja yamwaniriza? Abakungu tebabaddewo. Era bana abasajja abagenze ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mubamanyi batuufu si ba SFC. Musharinga video eno tukubuli muntu yenena musharinga video eno nga sinagenda wala mumpulize nnyo basebo ne banyabo. Nga sinagenda wala abantu mwenna basebo ne banyabo
abawangalira UAE nga muwangalira mu bitundu bino wammanga, ng'owangalira Dubai, ng'obeera Ajumani, ng'obeera Sharjah, ng'obeera Ras Al Khaimah, ng'obeera Abu Dhabi n'ebitundu ebirinanyeewo. UAE chapter yategese kye bayita Soccer Gala ey'okujjukira olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 13 lwe lunaku Mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yafunirako emitawaana Arua, era lwe lunaku People Power lwe yatandika. Simanyi bamujjukira bannayuganda. Lwe lunaku era enkya abaana bano bategese omupiira ogw'okusonderako ssente ez'okugyayo muganda waffe Lumbuye enkya, era bayinza okubeera ku lujjuliro live nga ebikujjuko bino bigenda mu maaso. Kati nkubiriza abantu mwenna ng'owangalira Dubai, owangalira Abu Dhabi, owangalira Ras Al Khaimah, owangalira Ajman, owangalira Sharjah, omupiira guno gugenda kubeera ku kisaawe kye bayita Etihad Sharjah olunaku lw'enkya. Abantu mwenna mbakowodde abawangalira mu kyombo kya Buwarabu, abawangalira UAE, ng'owangalira Dubai, owangalira Abu Dhabi, owangalira Sharjah, owangalira Jumani, owangalira Ras Al Khaimah, mwenna abampuliza abasebo ne banyabo n'abanda bakadde kano enkya ebikujjuko UAE chapter byategese ng'ebitegese by'okujjukirako olunaku luno lwe Kawuma driver wa Mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yafa lwe bamukuba ekyasi ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi gwali mu Gw'Munaana baali Arua. Kati olunaku luno ffe mu NUP tulukuzanga ekyomuwendo kuba tuwafirwa abantu bangi nnyo. Mukama waffe yawona yali agenda kulufiiramu kugamba n'ebintu bingi nnyo. Olunaku luno tujjulako ebintu bingi nnyo n'abaana baffe bonna abazze bafa tugenda kubajjukira olunaku olw'enkya. Abantu in fact ensi zonna zigenda ddukuza abantu be UAE, abantu ba America, abantu be Canada, naffe Kampala tugenda kubaako tutegeka ebikujjuko oba ku ofisi yaffe za NUP Kamwocha, naffe tugenda kubaako engeri gye tujja kubategeeza. Naye nga amakulu z'abasebe ne bannyabo tukyasonda ssente olwaddemu okusindika ssente ku sinamba zino wammanga 0788 37 31 ya MTN, 0755 37 31. Ennamba zino zombi ziri ku mobile money, ziri mu mannya ga Nakalawa Mmere. Ennamba zino tubuzayo omutwalo gumu kenda zokka. Omutwalo gumu kenda mbale njangenda okuvaawo ng'abantu musindise kasente nga tutegere nti akasente kagenda kulabika. Teacher faveyo, professor aveyo, ekintu kikwate muve mbyokusaaga. Bali abasajja bakyatuttira ddala nga tuvudde mbyokusaaga. Kambabulire singa Lumbuye tava mu kkomera mu manyi kigenda okubeerawo. Singa abasajja bano bafuna Lumbuye. Ate njagala bajjukiza nti abasajja bano bakola endagaano n'ettake nga balina okuwanyisiganya abasibe. Endagaano eyo otegedde naye endagaano eyo tenaggwa. Ekyabuzayo ebbanga lya myezi ng'esatu. Kati senga tuloba emyezi 3 ne giggwako, abasajja bano bayinza okusobola okumaliza endagaano eyo ne bakwata muganda waffe ne bamutuwa. Bwe baba bagenda okukyusa omusibe, bwabanga musibe nga gavumenti zigenda omukyusa teetaagisa passport. Otegedde teetaagisa passport. Tijja tumusubwa njagala mu sharinge, commentinga, likinga, sharinga, commentinga, likinga. Tijja tumusubwa. Tusubwa professor waffe byabadde tugamba bituwa amagezi bituwa essuubi. Bituwa amagezi n'essuubi. Basebo ne bannyabo mbegayiridde nnyo musonde ssente tujjeyo Lumbuye mu kkomera. Musonde ssente tujjeyo Lumbuye mu kkomera. Tubuza mutwalo gumu kenda zokka. Lumbuye bw'anaava mu kkomera tujja kumanya ettaka lyaffe balibbye ekyenkanawa balituuseewa. Kubanga bana basajja mulaba oyinza okusanga abasajja bano basindika Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bamusindika e Germany nga bagala kuyisawo bintu byabwe kubanga ne Katikkiro abafaanana. Ne Katikkiro abafaanana. Brains wa Bobby oba ogambe kitegedde ekintu kyobadde ogezaako kutuga but I don't know. Naye ng'enkya abantu be UAE mwenna, abantu be UAE mwenna buli andaba kadde kano, abantu abawangalira UAE ng'owangalira Dubai, owangalira Ras Al Khaimah, owangalira Jumani, owangalira Abu Dhabi, yonna gy'owangalira enkya Sharjah. Omwana ono ngambye otyo ansindikira bisija ngambye nti mugenda kusisinkana abe Dubai, mugenda kusisinkana ku Bania Square. Abe Dubai mwenna mugenda kusinkana ku Bania Square. Simanyiwo ne bwangambye bwati kiraka mu abasinga mumanyiwo. Abe Dubai mwenna mugenda kusinkana oba kusinkana ku Bania Square musobole okugenda Sharjah ku mupiira olunaku olw'enkya. Kati mugezeeko mukole obwangu mugezeeko
basaba na manyabo tukyali ku muganda waffe Fred Kajubirumbuye akyali mukomera wabulayo omutwalo gumukenda zokka mwaka sondawo emitwalo mukaaga mukenda emitwalo mukaaga mukenda n'omusu bane mwebali nnyo mwebali ddala nze kino sikirabangako yamala kiraba mubuzaayo basaba na manyabo mubuzaayo omutwalo gumukenda zokka omutwalo gumukenda kati mbadde mbasaba ekintu kimu kyokka basaba ne manyabo ekintu kimu kyokka kyembasaba tusonde sente semwanga Michael esawa nnya ezokumakya muberenga mutuuseewo esawa nnya ezokumakya basaba ne manyabo bajukiza abantu mwene abanda bakadde kano kasitoba ng'owangalira Dubai owangalira Abu Dhabi emitwalo twakasondawo tubuzayo omutwalo gumukenda basaba ne banyabo batusaba emitwalo 7,100 batusaba omutwalo 7,100 njaba baddiramu ebintu byange njaba muntegere bulungi nnyo sente zirize nabanyonyodde ez'abalooya bafe abava e Uganda teziriko kuziri ezalooya w'ettake teziriko ku mutwalo 7,100 teziriko omutwalo 7,100 zo za looya w'ettake kati zino ez'abalooya bafe abava e Kampala nkunyingi muwada ne Wameri ezo za njawulo ezo zaggwa dda ezo zote zina problem ezo balida baffe bazisonda dda abachapter ez'enjawulo bazisonda dda era baganda baffe ne bagenda kyovola baganda baffe basobola okufuna ticket awo okusonda na buli kimu ezo basonda dda omutwalo gumukenda osobola zibalamu nawe n'oziraba ne we musobodde okusonda ziri kuba tuwa mujjukire batusaba emitwalo 7,100 emitwalo 7,100 tubuza omutwalo gumukenda gwe balemwawo waba obulayo seremeka tuba twakisondako mumeka gukibalemwawo kati womusobodde okusonda ezo naate omutwalo gumweke neoba olina 10 lusindike neoba olina 10 lusindike neoba olina siringi 10 lusindike neoba olina mutwalo gusindike nabaze zino wamanga 0,788 37 39 0,788 37 enamba endala eri 0,755 37 enamba zino zombi ziri ku mobile money gwe noba olina 10 lusindike kwezi namba noba olina 10 noba olina 5 noba olina omutwalo gumu noba olina siringi 2 zisindike kweye namba twakasonda tubuzaayo omutwalo gumu mukenda gwe tofaayo kuzibeera mmeka gwe sindika busindisi kweyena tubuzaayo sente ntono nnyo omutwalo gumu mukenda ziba sente ntono zibeera miliyoni nga 67 izo sente ntono nnyo kuba nayuga kyekyo jona enamba gipininga bupininzi jona jona wadakikoze wano tubuzaayo omutwalo gumukenda basebe na tusonde sente noba olina 10 ng'oli Kampala noba olina 10 noba olina 5 noba olina 3 noba olina 5 lusindike tusobole okumalayo sente za muganda ffe Fred Kajubirumbuye ave manyo g'empisi kuba kambabulire bana abasajja nabo balina kye bapanga mumanyi sente zibataddemu mumanyi ze bateekamu okumukwata mumanyi ze basaamu okumukwata mumanyi ze basaamu tulina okusondera ticca waffe ave mu kkomera Airtel 0,755 37 39 MTN eri 0,788 37 39 njagala obajukiza abasebo ne manyabo nti ettake tulinayo balooya baffe babiri tunayo nkunyingi muwada ne lawyer ffe Wameri yakulira akakiiko k'amateeka mu NUP be balooya baffe abagenzeeyo balooya baffe bano nabo balina okugenda nga tubataddemu kasente ng'okugula tiketi okusasula webanasula hotel okusasula okulya n'okutambula
sente ezo ez'abalooya zote ziri ku za looya w'ettake. Eza looya w'ettake gye mitwalo 7,100 ezo tukyasonda. Ziri ez'abalooya baffe abaava e Uganda okusobola okwegatta ku looya oli zo tuwazisasula dda. Batiimu liida baffe abamawanga ag'enjawulo bo bazisasula dda. Ndooza munfuna. Ezo zo teziriiko ku zino. Ezo zo kyaggwa ekyazo kyaggwa era tetwazirangako. Wabala njagadde bawambalirira musobole ogitegeera. Otegedde ennamba eri 0788 37 339 eyo namba ya MTN. Enamba ya Airtel eri 0755 37 339.